Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Endobeso. To copy this quality tune, press star. Yellow sunshine everywhere. You can go everywhere, even roam the world. Call your family, stay in touch every day. It's a sunny day, SMS for fun. Yellow sunshine everywhere. Yellow sunshine every day, every day. A little yellow. Sunshine every day, yellow sunshine everywhere. You can go everywhere, even roam the world. Call your family. Hello. Amanya gange bampita Mukunja wa BTFM mu Ndobeso. Sebo. Jebali ko sebo. Kale nyabo nawe jebali. Kale sebo. Mbadde njagala nyambe sebo. Njagala okumanya ekituufu. Kiki. Oba bba wange ayagalana ne muwala wange. Lwansonga ko nkijja okwogera bwentyo. Bwe ngamba ku mwana. Omusajja ng'ayomba omwana akuze, omwana yeetegeerera biki ng'ayogera bingi. Kati nga nsirika nga ngamba yono lwaki omwana amuwolereza nnyo ate ng'omwana wa ludda lwange. Omwana wammwe mwe mumuzaala mwembi. Omwana si waffe fembi naye omwana taata we yafa muto. Omwana ne mujjayo ampita senga. Kitegeeze yali amuzaala muganda wo. Muganda wange omulenzi. Naye yafa muto ne mujjayo mbeere naye mukuze. Nga muto nnyo. Nga si muto nnyo ng'akuzeekuzeemu. Naye kati munnaye ndaba embeera ekyuse waka sikyakitegeera. Buli lwe mugambako ng'omusajja yeekyanga ng'atabuka kati embeera eyo nange njeekengedde simanyi. Kyova olaba nti nakukubidde mulobese tulabe. Gwe gwani amannya go? Nze bampita nze nnamba gye naye abasinga bampita Maama Isa. Ate omuwala yaani? Omuwala bamuyita Sauda. Kakati ate omwami wo? Omwami wange ye Rashidi. Kakati gwayagala okwogerako ne mwami? Asaagala kwogera naye lwansonga eddoboozi lyange alimanyi. Kati njagala gwe oba oyogera naye. Kale bambi. Ebeerako ku simu tovaako. Kale. Hello. Jebali. Kale nawe jebali. Nze Tata Isa. Naye musajja gwoterese mu simu yange. Ate gwotandikira mu kuyomba. Mwese mu simu yange. Ate gwotandikidde mu kuyomba. Mwese mu simu yange. Ate nkwesonyiwa essimu yo kitya nze nina kirala mu simu yange towulira. Nina kirala kye nkugamba. Bande musajja gwoterese mu simu yange. Mwese mu simu yange musajja gwobusawa n'onkubira. Olina kasagazi kiki? Bannange. Olina kasagazi. Omanyi kye ngenda okugamba? Tobako kyombuulira nze oba njagamba senga munnange. Ate kugamba senga onkubira essimu onkubira zaaki? Kati ate senga ng'ogamba waaki? Nze nina kirala kye nkugamba nina omulimu gwe nakufunidde. Tonfunira mirimu gye tonfunira mirimu gye bulina ku mirimu. Lwaki tonneesonyiwa? Bannange Sauda kakkana. Tompitiriza. Kakkana kubanga nze njagala nkufunira omulimu nawe obire bulungi. Ndi nkugambye saagala mirimu gyo. Kakati kiki kyotegeeza? Goli mwana muto.
Tata Isa wandindese munnange nonneesonyiwa nguwa ekitiibwa kyoli musajja mukulu nekinaakyala munesenga yankuzizza nawe ndabye mwankuza okuva nga nkyali mwana muto lwakitondeka ekikulu gwe weefuula mwana muto buli kiseera bwe baba bakuza tokula osigala era okyali muto. Tata Isa ndeka munnange nze nja kulepayo ewasenga kuba jjukira ebyo nawe nanze nabiwandiika nja bitwalira senga byonna wene wansanga mu kisenge singa sibaana kuzuka ayi togenda kunkwata kakati nga nkukwata oli mwana muto nkukwata oli mwana muto naye ate munnaye nze senga muwe ekitiibwa kye oba gwe olina kasagazi katwaleko ewali abalala nze ndeka era singa temwalimu omwana kuzukuka ate ogenda kunkwata naye wajja oswakidde olinga enswera Tata Isa ndeka bannange oli mwana muto mwana muto naye mmwe mwankuzamba wekitiibwa kyammwe Sauda saagala weefuule mwana muto emyaka kati gy'olimu okuze. Sebo Tata Isa siri mwana muto naye ate kuggwe ndi muto nnyo nga wokiwulira ebyo byowooza mbu nze oli mwana muto gw'obimanyi naye nze Tata Isa ndi muto nnyo kuggwe wano wajja n'owamba empale zange n'ozitwala ogera ebyempale tobyogerako wano wajja n'owamba empale zange empale zitya zange wazitwala waziwa bamalaaya bo waziwa senga yazambala oba gwazeeyambalira nga nze mpamba empale zo tewazitwala banne Tata Isa oli musajja mukulu ndeka nze nonkubira ng'obusimu onkubira lwaki lwekitondeka njagamba senga gwe wali onyambuddeko n'olaba nga empale zo nzambadde oli okugamba wazitwala wa empale ze siwambangako ku mpale zo waziwamba kuzaziwa senga waziwa bamalaaya bo wazitwala wa ozeeyambalira nze ogenda kundoga nyambala mpale z'abakazi oyagala kunjoga kumpisa mu maaso njagamba senga Tata Isa nneesonyiwa njagamba senga wali onyambuddeko n'osanga nga nyambadde empale zo njagamba senga wano wansanga mu kiigo otayise kukwatira Amabeere mpamba empale zo nzitwala wakati wazitwala wayagala kundoga musajja gwe Tata Isa nowansanga mu kiigo nga ndi bwereere otayise okukwatakwata Amabeere onyonkayonka nonyonka Amabeere oli mwana muto oyo gwayonka ebyo biveeko ebyo byoyogera wali onyonkayonka ng'onyonkayonkako ki onkwatirira bannaaye Tata Isa nze ndi mwana muto sijjangako mu Kinabiro wansanga mu Kinabiro n'otandika okunkwatirira onyonkayonka Amabeere kyokka nze mukazi Amabeere gange nze mwana muto sizaalangako nagenda ozaalanga gagwagwagwa dda oli mu mabeere gange oyonkerera biki kyogamba oyagala ki kati mbuulira ki kyoyagala nkuwe Sauda njagala njagamba senga nze nva nako kati Sauda soko lina aduse